Ngira babagala tubawagire bayingire NRM babi Nalule gwe tuliko Nalule waali wano bambi bw'aba alina bye yasobya mukubenze embooko nze ku lwabano ŋŋenda kuliwa byonna naye akalulu ka Masaka nze ke njagala. Masaka district konna kakola ki? Kubanga kamba nnyonnyole buli lw'olonda NRM naawe oba weeronze oba weewagidde gavumenti kugabana. Londa omuntu agenda okugyayo omugabo gwaguleete. Buli lw'olonda opposition nga tasobola kutuuka wali mugabo gwo yagenda kufuna omusaala gwe naye gwe togenda ganyulwamu, togenda kuba n'amasannyalaze kubanga gye wamutuma oli tatuukayo. Kiki ekibagaana okulonda abantu abatuufu? Gavumenti kola ki? Kugabana. Mulonde abakulembeze abasobola okutuuka eri Pulezidenti Museveni. Pulezidenti Museveni wano ku nsi kuno, ku nsi kuno, ku nsi kuno yalina byonna. Ku nsi kuno Uganda yalina ki? Byonna. N'olwekyo oyagala amasannyalaze, oyagala kolansi, oyagala mazzi, oyagala gaggawala, oyagala byabulamu, londa Pulezidenti Museveni. Ate bw'omala bw'olonda Pulezidenti Museveni n'omuteekako abalala oba weekubye ejje togenda kufuna kantu na kamu. Londa Pulezidenti Museveni omuteekeko bano banna NRM bakusakireyo ki? Nze najja ne nkwata abaali babbaseneza PDM. Nakati ate bwe baala banvuddewo ne bayongera ne babba. Kati nze n'abeera nzija eno bwe nzija eri mweno lwaki temulonda abantu abatuufu nange abanyambako okukola emirimu gyammwe. Neyanza nnyo neyanzege Honorable Minister, banaye protocol observed. Banaye gye muli? Gye muli? NRM oye! NRM oye! President Museveni oye! Baabawaana nnyo, baabawaana dda, twagala tulabe agasinga okalulu. Museveni baabawaana nnyo, baabawaana dda, twagala tulabe agasinga obululu. Neyanza nnyo neyanzege. Ssebo ow'ekitiibwa minisita, twagala okubeebaza n'ababaka bonna aba Buganda ne baminisita baffe olw'enteekateeka eno ennungi gye mwasalawo ne mukola ensonga eno okuzza Museveni ne mumuzzaamu amaanyi n'abantu baffe ne mubazzaamu amaanyi. Kino kye mulabe wano olunaku lwa leero wano mu Bukoto East ku kyalo kino ekya Nakiyaga kibadde tekitera kubeerawo, era kino ekiri wano olwaleero kya njawulo. Eno Bukoto East naddala Nakiyaga ekitebe ky'opposition we kyali, naye olwaleero tukubyewo olukuŋŋaana olunene olwa NRM. Banneeta okubireko mu ngalo. Honorable Minister, twagala okukakasa olw'okwebaza okwo okwowulidde Honorable Sarah yeebaza ebintu byakyuse mu Masaka District. Twagala okwebaza amagye gaffe olw'enteekateeka ze gakoze mu kiseera kino. Era ssebo ow'ekitiibwa Honorable Minister, nga nfukamidde wansi, nze ndi mwana mu lunnyanja, mu nnyanja kwe nakulira ate era kwe ndya. Nsaba nga n'akalulu kawedde enteekateeka eno yeeyongere mu maaso. Kireme kubeerawo mu kiseera kino kyokka ekyakalulu, wabula n'akalulu bwe kaba kawedde enteekateeka eno yeeyongere mu maaso. Bannaye bantu baffe njagala okwongera okubeebaza, mwebale kutukwasa kkaadi ya NRM. Ate ku nsonga yange kyayitirira eyali avuganya yafuna obululu lwenda, nze nafuna obululu 1,800, ekitegeeza nti mwasalawo. Tugenda kwegatta ffenna wamu ekitole ng'aba NRM tubatuuseeko obuweereza obulemye abalala. Ebbanga lyonna mubaddengawo nga mukaaba emyaka. Muwanike emikono. RDC aliwo, Deputy RDC aliwo, jangu otuwe essaala. Deputy ani atuwa essaala? Waliwo amanyi okutuwa essaala awo. Mama RDC gwejja wano. Mama RDC ate gyamwebaza engeri gyatuwumbawumbamu. Kambugu tuwe essaala. Naawe ali eyo wanika. Abazadde bano gyamuwa. Bw'olaba omukono gwo ng'oguboolekeza, tugenda kusaba. Kitange nannyini ggulu n'ensi, bwe Katonda agaba obukulembeze ku mulundi guno gwokka, Mukama, ng'abantu b'e Masaka naddala bali abasigaddeyo nga bakoze okumantaala, omulundi guno Mukama bibeere tereere. Tukowoola Katonda akyuse emitima gy'abantu, akyuse emitima gy'Abannamasaka ku mulundi guno gwokka. Batiikinga NRM, batiikinga Joan Nalule, batiikinga Salemba Nkoko, batiikinga Sara Kityo, Mukama wange, batiikinga Yoweri Tebwabulwa. Taata, kitukolere ku mulundi guno gwokka, waleme kubaawo abuzaabuza. Abo bonna abanakyankalanya abantu bano, abo bonna abanaleeta akakyankalano, Mukama wange, bakwate entegetege n'amagulu. Olunaku luli waakiri balemese mu nnyumba, naye bano basobole okuwangula. Bayibuli egamba nti otuusa okusimbula ekyo ky'otaasimba. Simbula buli mubi atayagala gavumenti eno, simbula buli mubi omulemese ewaka, ate obalokole mu linnya lya Mukama ow'eggye. Kubira Katonda engalo ez'amaanyi. Omukama weebale. Tufunye esaala, tugenda okufuna emikisa ku mulundi guno Katonda bw'atuwa nga tubeerezaamu. Kale kaakati twagala chairman waffe.